mu Luganda. KCCA etandiseewo enkola gye tuyise Smart Village Ambassadors. Ng'ekigendererwa mu kyo ba Village Ambassadors bano babeere nti balina emisomo gye batwala mu byalo buli kyalo. Kampala erina ebyalo 857. Buli kyalo twagala kubeereko omusomo oguyigiriza sorting. Sorting ekolebwa etya? Sorting erina okukolebwa mu bintu bisatu. Waliwo awasooka wano ng'oteekamu kasasiro n'avunda. Awokubiri ng'oteekamu kasasiro wa plastic, ecupa buno obuveeraveera n'obiteeka wamu. Tekyetaagisa nti olina gu bucket gw'amaanyi nnyo. Naye oyinza okubeera n'ekiveera kyo oba ekikutiya kyo. Ekikulu ku sortinga kati awokusatu wano wabeera zi glass zino ezimenyese, amasimu agakaddiye bino forks, ewuuma, ebijiiko, ebintu ebivunze. Kwegamba oli bw'aba nti ajja okusolooza kasasiro bano abajja n'ebimotoka byaffe bya KCCA atwala ebyamanyuwa, atwala byamanyuwa. Ne bw'abiteeka ku motoka emu amanya nti bino byamanyuwa, bino byakaveera. Kubanga ki? Tugenda mu second generation of managing solid waste ekyusa kasasiro ono n'avaamu omugaso. Kati bano abakyusa oluusi tebaagala bino ebintu ebitabikanye. So tujja twanguyira okulaba nga ekibuga kyaffe kigenda mu maaso nga sorting kasasiro tumukwasizza maanyi mu kibuga wonna. Kateeka ey'okukyusa kasasiro okuva mu kasasiro n'afuuka ow'omugaso yatandika. Bino ebizibu bituuseewo naye nga twatandika mu mwaka ogwo guwedde. Kati olwo olugendo lumalira ddala myaka nga 2. Naye kati tuli mu makati gaabyo kubanga kati bali ku licensing ya government ebawe olukusa bano abannema aba electricity ebyo byonna balina obiyitamu. Waliwo emitendera gye balina okuyitamu basobole okutuuka ku kye tuluubirira balonkinge omulimu gw'okukyusa kasasiro okumuza mu masannyalaze oba mu manyuwa n'ebintu ebirala ebiyinza okukozesebwa mu kibuga kyaffe. Nga KCCA okufuna awatongovu awakasasiro kubanga bino ebyuma ebikyusa tebigenda kukimaliriza mu myezi 3. Kati mu kiseera kino nga tuluubirira okutuuka ku ekyo kye tuluubirira tugenda kufuna ettaka terika wansi waayika 15. Ekyo twakisazeewo. Ettaka lirina kubeera ggazi ddala, terina kubeera ku nguudo zino ez'amaanyi kaŋŋambe bwanti nga Masaka Road, Jinja Road, Entebbe Road, Bombo Road. Twagala enguudo ezitaliko motoka nnyingi nnyo. Ate tasuuka kilomita 3 okuva mu kibuga. Bw'obala distance okuva mu kibuga ku post office tesuuka kilomita 30. Twagala ettaka nga teriri kumpi n'abantu, liri wala kubanga tugenda kuba nti bwe tukola ekibangiriza ekyokusula mu kasasiro ate tulekayo half kilometer namba gye tutakozesaako ebere buffer zone kubanga amateeka bwegatyo wegalagira. Tufune ekifo tuleme kuddamu kufuna kizibu ekikangabwa nga kye twafuna ekiteezi. Kati tunoonya ettaka eryo bukubirire okulaba nti tulifuna mangu tutandike kubanga gavumenti yawagidde KCCA nga eyita mu cabinet ne bagamba ekintu ekyo kikolebwe ate kikolebwe mu speed. Kati tetulina office ntongovu nti aba Village Ambassadors kubanga omulimu guno gwanakyewa. Waliwo bannaffe aba Village Ambassadors bakola omulimu gwanakyewa n'agamba nze amaka agange nawo ka garage bwe kano mubeera mwagala kuteeka mu wheelbarrow oba enjeyo oba mwagala kufuna lukiiko nze nina compound nnene nga bakola omulimu gwanakyewa. Kati ffe nga KCCA tulina okusaka tulabe nti abantu baffe tusaka ne bafuna ebikozesebwa byonna ebyalo byaffe bibeere nga biri smart. Will Chitezi air dumping site ever be used again? In the short term now, we are saying no. Why? Because it's still a place. There are too many sensitivities. We have lost people there. We are now just wanting to clean. There are methods, technological methods on how to deal with it, but right now it's not what we are thinking of. Ate kasasiro atukwatako obulamu bwaffe, embeera yaffe, okulwala. Kati nga
tuli kummwe tusigamye kummwe wawamu n'abantu abalala tulina weeyonje ttiimu eryeyo wansi egenda esomesa abantu engeri gy'okukwasa mu kasasiro. Tulina ne ttiimu yaffe ya Solid Waste buli division Makindye, Central, Kawempe nga bw'oba olina obuzibu nali nabasabye bajje simanyi oba bali wano baatuuse. Solid Waste Division Officers wemuli tulina owa Central, tulina owa Makindye, tulina owa Lubaga, tugenda bawa amanya ne contact. Then tulina ne weeyonje team nayo erina abantu begendanga esomesa engeri gy'okukola okukwasa mu kasasiro. Naye ng'ekisinga obukulu tulina okukyusa mu ndowooza yaffe. Kasasiro waffe ffe tumufulumya tumutuuse tutya wanywa okulaga. Ate ebirungi bingi biri mu kasasiro. Tulina kasasiro organic abeeramu amazzi. Ne tubeera ne kasasiro obucupa obuveera, ne tubeera ne kasasiro w'ebyuma, ne tubeera ne kasasiro w'empapula. Kati tufunye okusomesebwa engeri kasasiro ono bwalimu ebintu ebirungi. Kasasiro